fujo namuga teka yempeta yo ngaba social update uji please yeah. Don't forget to subscribe and hit the bell button embozia lelo Pastor Wilson Bugembe avuddeyo naberanga ayogera ku bigenda maso ku social media ngawo manyi ntino walo kifananyi kye kibadde kitambula ngalino omukyalo omu naye avuddeyo ye kenyini na nnyonnyola kuteredeyo video eno genda kubeera ng'ogiraba mu bulamba don't forget to subscribe and hit the bell button for such other kind of news and updates. Everything is good in its time. Buli kimu kino ekiseera kyakyo mubuulizi satu, esula yokusatu nyo lwokusatu. Mu biro byakyo buli kimu kijja kwanukulwa. Kiruddewo nnyo nkimanyi nange nkiraba naye Katonda nga yemubeezi kijja kuggwa. Musumba tusaba otusabire ku bavubuka oba n'abawala abali eyo abalindiridde ekintu ekyo okufuna empeta ng'ejo. Katwesabire. Ayi Mukama Katonda, waliwo abamu nga tebazanyisa saala. Buli muntu nga oyagala obufumbo nga nze. Nga si mbaga bubaga, mbaga Mukama ajukuwe. Na ye just beyond the party, Mukama akuwe, akuwe obufumbo obulungi. Buli abwaga lero lijulira nti ku live wire, twasaba Katonda omwami omukyala. Buli aliye yongo inano obufumbo obuyuga, Mukama abutase, temuli mwana, Mukama akuwe omwana. Esala, yanukula Katonda ajulira, yatugamba mu Luka 18, temusabenga, temuzirika. Kama achikolere buli mtu achetaga, muli nyale ya Yesu. Amina. Hey, kakati no chuli de pasta gambi ntino. Just yabadde just ayina chakola. Kwada akola something like a stand place. Si mukazi we. Era na gamba ntino tusabire. Oba akola akoze sala ona sabira. Ne yesabira ye na sabira na bavubuka abachanonya. Era nga tasabidde Justin mbaga kuba abamu musaba ne musaba mbaga. Naye agambye muno asaba abo bonna abaagala okufuna obufumbo bafune obufumbo nga si mbaga bubaga. Kubanga tulabye pati ez'enjawulo embaga n'ebeerawo leero wiiki bbiri ate ne basasika. So abasabidde ne bagamba nti nno asaba Katonda mufune embaga ate nga n'obufumbo bwennyini nga weebuli nga si bya pati nga si ba showbiz. Ka video nga yankakuteereddeyo damu munnange okeyongeze don't forget to subscribe into my proposed what just fujo namuga teka yempeta yo nga bakuwe kifananyi buli mtu omugaye ndi mufumbo just fujo influencer abalala nabo bafune kumpeta ya naye katuli akiraba engeri gye bakiri nti badde balindiridde baloza nenga she's Tumoza nti ya watu wakutade kuka pressure kanji kuwecho. Nga siliku pressure yuna. Baibe gamba nti buli kimu kikole bulungi mu biro byakyo. Everything is good in its time. Buli kimu kino ekiseera kyakyo mubuulizi satu, esula yokusatu nyo lwokusatu. Mu biro byakyo buli kimu kijja kwanukulwa. Kiruddewo nnyo nkimanyi nange nkiraba naye Katonda nga yemubeezi kijja kuggwa. Musumba tusaba otusabire ku bavubuka oba n'abawala abali eyo abalindiridde ekintu ekyo okufuna empeta ng'ejo. Katwesabire. Ayi Mukama Katonda, waliwo abamu nga tebazanyisa saala.